sweeping decision. The winner is Blue Amanya nze barugo achirizi okuva mu Lukanga Boxing Club. Fight egenedde bulungi basonga gikosodo koso obukodyo wabako kibadde bangamba. Omuzannyo gwenzirawo ku nsinkana mugandi nti anetegekere kubanga yajate nga nzito wanyo kubanga di eno fight gye sodo zanye eno sodo kupa experience. Kati subira anaddako ate njamwa yamkuba bukubikewo.